Olunaku olweggulo, Kezia Nambi nga mukulu w'essomero li Butegere Primary School ne asikali w'essomero lino David Kitungulu bagombeddwamu obwala oluvannyuma lw'ekikolwa ekyalabikira ku mitimbagano. Asikali bwe yadda ku baana basatu n'abawewenyula emigoba nte ng'akuba eky'okuttale. Olwaleero bano basimbiddwa mu maaso g'omulamuzi wa kkooti esookerwako. Bano ababadde batunula binsobedde nga balinga abeefumiintiriza ku kikolwa kye baakola. Mu kwewazaako, basabye okweyimirirwa olw'obuvunaanyizibwa bwe balina. Headmistress n'omusomesa bwe baali bayigayira ensonga eddiriwo era nze sanwikeemu kubanga mbuine nga omuntu owakkiriza omusango n'asikaali. Headmistress yakola nti nze tiddi musango era yaliwo ng'omukulu nga bayimukobera ebi. Wabula omuwaabi wa gavumenti Charles Akol kino akisimbidde kkuuli n'ategeeza nti ekikolwa bano kye baakola kyasaasaanira mu maaso g'abantu, bwe kityo kya magezi basigale mu kaduukulu ku lw'obukuumi bwabwe. Ono ayongedde okukalambira nga n'abazze okubeeyimirira bwe batazze na byetaagisa. Bwatyo omulamuzi Aisha Nabukeera akkiriziganyiza n'omuwaabi wa gavumenti bano n'abasindika bagire nga beebaka ku mmeera okutuusa ssabbiiti ejja nga bbiri omwezi ogujja. Asikaali ono okukkira abaana okubakuba kyaddirira okubalanga okubba enku z'essomero nga bwe yakolera ekikolwa kino omukulu w'essomero yaliwo ng'amwegesa amaaso.